Basebole banyabo abatama mwena abatuliza abantu aswa tusafi ngolwensonga twogera ebintu ebifa mu ggwanga febe twaba ebintu ebifa mu ggwanga ti waliwo ekyasobye waliwo no meya yakoze atyo yakuta omwana meya mulambagize kino teye ensonga zetwogerako kati nga ne bwobanga osobola okwewolereza noga nti kino wakikola twogera ensonga ezibadde mu ggwanga buli kanyomero ka ggwanga buli kanyomero kowira nti ino okutusaka mawulire era bebasavinga amanya ebiseera ebisinga baddire emboozi bo ne baziyiya ne bagamba nti kakati nga olaba omusajja ono yakamufuna obuzibu bagamba nti mulogo naye nga bo wenyini tebalina puruufu oba mulogo naye kakati ffe tumala kumanya nti omusajja bamukwatidde mu ssabo awo baba bakwatidde mu ssabo butereevu wano akati tuba tunokyogerako twogera ku kiriwo mu ggwanga so tetuteebereza buteebereza ate tetulimbalimba wadde nga mubaamu abayitaayitamu olw'okwagala okusanyusa abawuliriza ne bapaalapaala ne bayitaayitamu abo muna ababasavinga mwegenderezemujja basavinga amannya nga bulijjo nze mawa Haruna omulungamya w'eggwanga era nga ntuuse wano olwaleero okubatuusaako ebifudde mu wiiki eno abanatusavinga oluusi era mujja ne mutuna mukono nemugaa tusavinga egunda bagundi naye era mutusavinga tewali tabu fe bukyetoga kiba n'obujulizi kitegeera so nze dankani mu programu emboozi mukati nyongera babuuzaako ne mbagamba bye baliko bitambula bitya abali mu nsi ez'enjawulo babuuzaako abali buli wamu ne mumubeera ku mboozi mukati ne mbategeeza nti ennaku z'omwezi 14 ewiiki ejja tugenda kubeera ne pate yaffe mujje mutwegatteko Tavani Woods tugenda okubeera abantu era bo abantu twagala batono era enamba twagala ntono bw'olwayo n'osusa ku namba gye twagambye enamba y'essimu gyetugenda okusaako obubaka bannanga abalabagala okujja n'okwangalijwe abanaabaagala okutwegattako koolo ku pate yaffe ate mujja kutunoonyeza ku 07871921 awe kugambira nti omugaga Katsi emitwalo 5 yazimpadde dda sebo Katsi tweyanza sebo mugaga Katsi spare waliko Shamba Plaza sebo mwami Katsi tukwebaza nnyo obubaka butuuse bagenda butwanjulira wano webale kuba musajja keke yagikozeeko alafa tweyanziza nnyo keke yaffe alafa oyo mujjukiro olulala era kyatukolera wanira tweyanziza nnyo alafa webale nnyo kuba Sapiro nawe tukulize ne Jowelia waliwo omusajja ono Odessa yalabika Odessa wabaki Odessa sikulaba abantu bagambe nti si bya mwezi kujja bya wiiki otyakusavinga nga anti nze omuntu anansavinga sogera kintu kyesiinaako bwino era omuntu yonna ajje nga anywedde okumwongera omuteekako bwino anywedde era nze kibola wemba sitiisa nze bwemba njogera ebintu byonna nsooka ne bambuuza obukakafu wabugjeebwa anoonya obukakafu mba nabwo kakati mbadde nsaba kutumirako ku bantu bano abantu bano batulaba nnyo ate ne bakompulayinga tubatumira waliwo gwe bayita Kisaache Faith Nansubuga Nuuru waliwo omukyala bamuyita Nash abeera India yatugambye n'okutukontributinga ku pate yaffe agenda kutugattako Patola Enoni n'omulala bamuyita Michael Agaba abeera kati David gyokusavinga ndanasavinga nja ne Isima wade we yayogera wagenda okulaba Isima yagaa mutumiddeko mukwano gwa waliwo mukwano gwe yagambye nti Devi mutiitiizi nnyo yatidde okwogera ku mukyalo ono nze siri mutiitizwa kwanti Faluka Kibugo kati gaku yasoma amawulire anze kyangala okwogera ku Bad Black amafaluka buli lwalaba omuntu yenna asaana okukulemberwa nga yakulembedde omanya gye mugenda muli mu ntata wakitegedde kakana lisinza kwogera ku Bad Black yeetaaga okukulembera ate nzanguze nakati wano nkoze ensobi abatulaba mbalamusizza Bule Squad ngenda kuza omwezi 14 lunaku tugenda kubeera lwakeetalo tugenda kuba tuweza omwaka nga tukola n'omukulu Faluka ono gwe mulaba wano ne muzeeyi ali waliwo abantu abeere mabegaawo temutera kubalabanga naye bagenda kubeerako mu kamera mubalabe so mbadde mbasangudde abantu nga batini ku Tavani Woods e Kabuusu era ku lw'omukaaga luno omusajja wa Tavani Woods yabayise bonna bakasitomanso bajje babageme
sebo nayo bagenda kutwala ekufugemi. Alright. Tugenda kutwala kugemi. So mbasaba mwenna mujje mubeerewo ayagala okukwegattako gera kusa ku namba esimu Duncan Jackson. Endala yeeno. Endala eri 07006 92 11 ayagala oba ku mukolo 68 omukolo gwe ngoyagala okuba ku mukolo mbalamusizaako amannya nguwa David nga bulijjo njakutumirako benyinza okutumira bangi madamu Shapiro gyali mulamu aludde kuyisayisa waliwo kyali wange akubira omukiku bamuyita Dennis yanga ayagala kwambaza maana naye bannange ennamba essimu baagibba bananyambaza kati biwedde nsaba bunnaddemu onkubireko omusajja waali wano ndowooza omulala n'emiti gyozi gye onkubijambire omwambaza anyumaaso okutuuka ku mutindo nga ffe nkubiraako leero naye tonsavinga kuba onsavingira nja kubiri ajja timasitule wakuleekaana Ali Faruku Faruku ensonga nyingi mu ggwanga tugenda zitema naye kisooka byonna njagala okwongera okutegeeza abantu bonna abaagala otugattako ku mukolo okugenda okuba wiiki ejja ogwa kubanga tukweza omwaka nga embozi mu kati so njagala kwongera kusoma ku nnamba eyo ku bantu abaagala okuwaayo ocontributinga ennamba eri 0787192196 Faruku njagala kutumira ku bantu bano bangi kono nja kunsonyiwa bakasoma baffe nnyo batwagala nnyo edame Leila Najjuma Namubiru Mariamu Nalubega Judith Happy Powens Nashimu Mugabe Mary Kwagala Kisache Faith Mike Agaba Viola Freya Jamiro West Switzerland Nalweyiso Safi Bakulu Mpaji Michael Beni Mukasa Gloria Nakayichi Bera Babura wa India Zulaika Hussein Jenny Nabakoza Mujuni David Wile Kasauli Nakocha Sara Mariam Khalid Serunjo Ahmed Shera Powens ne Olivia Musoke abantu abo na Faruku babeerako olwero mbayisizaamu bwankuba abangi babeerako nyabambaga lwaki tubatumira tubagala nnyo mongero okuliza programu eno ne banna Uganda bonna abali wano abalabonna bali kiyombera nnyo ne banna Uganda bonna abali wano n'abennaasa na banna mubeerako nnyo batumidde nnyo abayimbi n'abannamawulire kyakigenda mu maaso olaba ki music waali music taliiwo amawulire ge galiwo amawulire kakati Faruku ebintu nga ebitambula mu ggwanga amawulire mangi gavuze nnyo weekend bagogera ku Suuna ne bannaffe bali aba media house basatu bebakoze eki bebasibye naye nga tutunulira ensonga etulina okumanya embeera eri kuki otegedde omanyi Faruku buli kintu ekikolebwa mu kamera wabeerawo ekikyetoolodde wansi otegedde gundi zino bbiri bwebakwali badde okusoma twali baziyita faculties bano bombi bannamawulire n'abayimbi buli omu yeetaaga munne era bonna tewali asobola okuba nga omulala takola ki taliiwo anti nkubuulira munnamawulire omuyimbi okutuuka ku level gyasuubira okubaako yeetaaga munnamawulire otegedde kubanga bannamawulire baba exposure eri abayimbi ne bamukuba mu lupapula ne bamwogerako ku radio ne bamwogerako ku TV ne boogera ku luyimba lwe kitegeeza abantu babakoze eki bamutegedde kakati n'omuyimbi naye munnamawulire amwetaaga atya kubanga watali music ate munnamawulire talina byajja kupresentinga ku TV ne music ono akubwa ayamba programs endala okuba nga zikola ki zitambula naye tuddeyo ku nsonga ekinyuzi kyakino ekyabino ebintu byonna ekinyuzi kiri nti music industry ne bannamawulire babadde batuuse ku mbeera nga bebatandise nkiyite bebatandise okubanga gavumenti be bantu besinze okubanga etya anti nze bino mbikubuulira Faruku era mu maaso eyo ojja kubanga obimanya omanyi ekintu osobola kirabira wano mangu naye waliwo kyebayita tunuulirako bi outside the box tunuulirako wabweru wa box bino Suuna talina maanyi gasobola kutuula ku level egamba nti asobola kubanga bwabuuza Suuna yagamba yali talina muteekateeka zisiba baana ba otegedde naye yagenda okuwulira fayiro bagiyise amangu ago abakulu babatutte ekiraza nsobola okugamba akeezi abagenda okutuuka mu kooti ndoozanga n'ekitale negye bagenza okubasiba nga babalidde dda otegedde waliwo abantu abali behind this bagezaako okukakkanya abayimbi ne bannamawulire kubanga be bantu abasinga okuwa information oba ntuufu oba si ntuufu amawulire ne music biri anti government yesebo kansooke ngende wa David akati Suuna yasibye keezi nze simanyi mulala kiri mabega nze mmanyi Suuna yasibye keezi oluvannyuma lw'okuba nti baafunamu obutakwatagana oli nga yeeyambisa midiya kwali n'ayisaako ebigambo ebirala ebituufu okugamba oli nti mulogo
ayagala abakazi abakadde n'ebintu ebirala webye Suuna n'alowooza n'anyiga ngoma n'amusiba naye mu byonna Faruku Katonda alina ebintu byakola ebyamagero era osabanga nnyo Katonda n'akuteerawo embeera n'omanya abantu nti n'ofuna okulabikirwa abantu nti bakwagala Faruku abantu abasinga bategeera okwagala kwabwe nga bamaze kufa n'omanya nti banne omuntu we baali bamwagala abantu singa baali bafa basobola okukomawo abantu bantegedde nti omugenzi Maaka 20 baali bamwagala abantu bantegedde nti Pastor Gundi ono w'Ekawaala yiga abantu baali bamwagala abantu beekunga ogenda Kololo ng'omugezi edi yafuna naye bwe yakola nkosa nga bajja bati kyengaza okwogera kiki nti Kezi yafunye kyansi y'amaanyi nnyo Katonda yamulaze okwagala wayimirira essaawa bayizawo abantu ati bakifunyeeko wano tuyinza okuba tulina abantu nga basatu Bobi Wine n'omugenzi Gundi Ndassa ne ndowooza n'omukulu Besigye abantu babalaga okwagala kwabwe nga bakyali balamu kati Kezi afunye okwagala eri abantu Katonda amulabisizza n'amulaga nti wano w'oyimiridde era Kezi wamwangu wakwezuula essaawa ya leero taddamu kwesudiya waddemu okwesudiya naye nze kyengezaho okumulaga abadde teyesudiya sagala abadde teyesudiya akati Faruku tukubemu akafaananyi gwe ng'otudde waka mu ddiiro lyo maama we ali awo abaana bo bali bufe tuli bazadde abaliwo n'ogamba nti Faruku oyo kuba Suuna kimanyi nti mufulu n'ogamba nti Faruku ayagala abakazi amakadde n'ogamba maama we yafa n'ogamba mulogo kati kuba akafaananyi mukyala woona akulaba yajja kigumira kuba abeera naawe naye maama wo nazaalawo so kati mu mbeera ya bonna sigamba nti Suuna okukwata Kezi okumusiba kirungi siwagira muntu kusiba tuyinza okunoonyawo embonereza endala eyinza okugunjula omuntu ono ekyokubiri ne Kezi ate naye kuba nze Kezi mukwano gwange ate okusinga Suuna Kezi abadde asusse nga ye omuntu kati wabadde asukkidde weewano nze Kezi namukubira essimu nga Suuna ali mukwogera oba nga nali kale naga agenda kumusiba nemukubira essimu ngoyinza okukubira kyaliwo nemugamba wayi wavubye Suuna agenda kusiba nagamba Suuna yaani saakumoko nemusindikira ne message WhatsApp obadde omunyonyola Suuna ki kuba Suuna Beni kati yamutegedde ebintu bino bibiri biteekeddwa okuba nga bitambulira mu ngalaba obusungu n'obusimu tebirekaŋŋana abantu bano omuyimbi n'owamawulire buli muntu yeetaaga munene waliwo ow'enkizo ekisooka kyabena njankubuza ekibuuzo olimba lwadamu watoka balabala olumanyi mbulya ledi eyalukuba lwalimu ebyobufuzi tekiina mutawana wale mugambye ayimbe ku kikuddiini gwe mbulya ledi eyalukuba terwayitawo nafuuka kasukaali kekoledde kyeyalukuba terwayitawo kakati ebintu bibalansi ng'essaawa yaleero oba olina TV kwokola Kezi manya nti olina abantu abakugoberera nkumu era nga bawuliza biki byoyogera era buli kigambo kyofumye manya nti olina bookosa kuba Kezi muvubuka muto alina ligimu omugobera gyava nayo ku ssomero ng'era ewuliriza so kati mu mbeera yonna tuteekeddwa okuba nga buli muntu yeetaaga munne n'ekyokubiri abayimbi nabo bayitiriza nnyo amawulire infact abayimbi abakyasinza okukulembera amawulire bagasussa nnyo gakulemberwa Meeya Walukagga owekyengera ajaluuna wano Spice Dana Kamiliyoni Bebe Cool baba amawulire gwe Faruku okukwata kamera mugaga tugenda tuzannya ki tugende ku hoteli ya Jaluuna aji batugamba okola emigaati munange okola emigaati gini tugende wa Bebe Cool Bebe Cool ati muneka twakudde simanye edduuka omwana yakudde simanye edduuka lyago Meeya ujati ati munanga abaana bakazi bali bali ebikajjo wano bala ebijambira niye twebuuzeeko buli agenda mu mawulire yabeera ow'amaanyi kiba sente zayimbira Meeya zayimbira
Ajaluna sere zayimbira lema zayimbira abayimbi nabo bayitiriza okwagala kamera bayitiriza nnyo okwagala kamera zisusse bizayitiridde kamera zisusse kati nabimbe nyini beekomeko naye nga muganda wange Keizi bange yavuddeyo ekitali yavudde kama mulungi obanga avuddeyo ekitalya sooka obeerekekira mutaana sooka obeereko ewaka ennaku nga 2 kumanda okumewoogole naye kyenyinza okugaa nti mu bintu byonna Keizi saagala muntu yenna amulimba kabeera pulezidenta banne nabo tebamwagala anti lwatwala Keizi ekitalya lwa midi yakyaza omulangira Ssuuna namuwa essaawa zootalabanga ku TV okwogera ekyo kikulaga ki ono Uncle Sendi n'agamba buli media yonna agirage batatamu ku lulimbo lwa Ssuuna ate ebyo bitankola butankuuzi Keizi okyali muvubuka muto kyali tangaava abantu bano bojjamu ngaye obalangira amalogo Ssuuna ayinza okuba nga si mulogo nojja kwa Ssuuna Beni ng'ate ye mulogo ebyaddala ono yakuba esimu ng'amugamba Ssuuna kati n'abuuza Ssuuna ki kyali abuuza akati omukulu ono yakubira Keizi omanyi Keizi oyo omulaba bane muleke mbabuulire ekizibu kya kamera oyogera njwanjwa sigenda kwogera njwanjwa lwana tulikyayagala ekizibu kya kamera yakuba disclaimer bakusavinga ekizibu kya kamera wuliriza ekizibu kya kamera kino zimeza amalala ku muntu ateetegese omuntu wajja mu kamera nga tagenderedde ayinza omera amalala kakati Keizi omukulu David waba yakubira Keizi nga munywanyiwe n'amugamba munaye wakoze kino lwaki akagambo kano kansonyiwa abantu bakatwala nga kanene ati okwetondatonda mu mawulire nakyo si kirungi kati wizira omukaya avaako ki batandika okukubamu ebituli yakafukamira emirundi emeka anti era amavivi ge ganuubuse anti era kakati bw'oba okola ku media house waliwo amateeka agafuga yes otegedde era bakama abo waliwo amateeka ge bagoberera otegedde weeyetondera shiba sokove kuseebuya TV oba gundi next media erina amateeka gegoberera otegedde agafuga bannamawulire kakati bw'okwata gundi amateeka content bw'omukwata basooka ne bamuleeta ku TV gundi erina producer erina ba editor bonna buli kyoteeka ku TV kiyibirako nga kiyise mu process so bakama abo abamanyi twatadde ku ki kumukutu era Faruku kino njagala kigamugana wange nambeemu omukozi yenna ku TV ng'akoze ensobi omuntu yenna asooka okunenyezebwa bakamaabe tegedde waliwo omusajja abadde akola pulogulaamu lugonvu alyokajje ku BBS yakolako pulogulaamu awo eyamugobesa ku CBS neetuka n'omunoonyesa obubi ennyo kyokka abaproducer abo tebagitunulamu naye aba BBS ne bagamba nti ffe tetukola ki tetumumanyi otegedde ffe yakoze bibye kuba ffe twamugamba anoonyereze okumanya kuga munnamawulire wakola ki kakati media houses zino njakubuuzamu kati wano waliwo pulezidenti bangi babamawulire njakusoma okwalwa kanzi waliwo abasajja beneekumba nga mulengera bulengezi ku TV sibalaba ku Facebook oba omusajja omediasere kyogabo wazima amawulire nga kakati njagala tugende mbadde kati Faruku olwaleero kino kankikunennyera amawulire n'okuyimba industry ya music n'amawulire biri wamu bwe bityo okumala emyaka era nyizo kikugamba nti mukyala na mwami n'owokuba ekivulu ng'okikubyewa ne wekibako abantu 3,000 nga tewali bamawulire era tewali ajja kumanya maanyi g'okola ki oyina kubanga amawulire ge gasaasaanya amaanyi g'omuntu bwekiri gapikira ddala omuyimbi okujja waggulu nnyo ate era n'omuyimbi ayamba ku mawulire ago olumu okufuna pulogulaamu zaabwe okuba ki ennungi kati abantu abo babiri batambulira wamu ebbanga lyonna naye Faruku ngenda kubuulira lindako maliriza ensonga eno waliwo ekizibu kye twafunye mu mawulire olwaleero era nze nkakasiza waliwo abantu abalina omukisa tuyinza okuba tubadde banoonya ekintu ekisobola okumenya omuyimbi w'amawulire wabadde batambulira wamu mu kampeyini awo kirabye nnyo nabawulire ng'abantu kyekala bafiirawo bufiizi bashirafu ne bagwanga mbusimanya kiti kimukubye oba saso oba ki omulala n'ateekayo kamera nti nze oli wavudde nze wenkola ki wendi ku muyimbi naki kati olwaleero Ssuuna ayinza okuba yafunamu ekirowoozo ekiwaaba naye nyinza okugamba nti waliwo ayinza okuba yabuukira etambula
naddira kati olwaleero osanga munnamawulire ng'agamba naye omuyimbi oyo kaali nkolako akantu naye nga bakamire naye bakola baseeguya nga baseeguya tebabawabira bakenzo wadde bakaba bakasuku nga bakasukubawaaba ekiwulira ate nebiggwa neseeguya yawaaba kantangazeemu nambemu katini nnyo seeguya kamiliyoni yamwetonde guys abakuja neyetondera Ssuuna omulangira Ssuuna ate ajja kumusula mu njogera ya Ssuuna yenna takeerako ku makyanga yakusiba baana abo era yabagamba njagala abaana banneetondere buli muntu yenna wano ayagala Kaizi yamukubira essimu kati kyemazakokulaga kati olwaleero oluwonko lugenda lujja wakati w'omuyimbi ne munnamawulire ekintu ekyatabbu ennyo kibi nnyo era omuntu yenna ali mu music industry asobola okusanyuka n'agamba nti abamawulire abo nabo bajooga nnyo kibi ekikyolaba mu bintu bino waliwo akiri emabega ekisooka ekyokubiri ani ali ku kikyalo ani agendi waliwo ekiri emabega Faruku agamba waliwo ali emabega w'ebintu Ssuuna waliwo amuli emabega Ssuuna talina maanyi gasiba bantu akati obuzibu twafuna obuzibu tuyina abantu abamu bayinza okuba nga bazaalibwa Kampala naye nga tebategeera Kampala manye ebintu ebyo byanjawulo naye nga totegeera Kampala ng'entegeerayo yeeyo oba kannabulemu ekirala bwe tuba tukola ebintu ebimu tubikole nga tetulingera bannamawulire betwogerako kubanga ekisinza okuleeta bannamawulire abo malala na butamanya obutamanya Kafeero wano yayimbako oluyimba namwawulira bwe bayaza ennyumba ye alina oluyimba lwe yayimba kati simanyi oba abaami abo bayinza okumbulira eyakiri emabega kakati ebintu by'abayimbi okujja nga bakoona kubanga ye munnamawulire alina okusaka amawulire naye lwakuba ab'omulundi guno basaka amawulire amafu naddira amawulire nga tagayinaako mutwe n'amagulu n'agakola ki n'agasaka kati ye munnamawulire n'awandiika olw'okwagala okunyumisa pulogulaamu ye naye ng'ekyo kyonna oba n'abyogera ku mpewo olw'okwagala okunyumisa pulogulaamu ye naye ng'ekyo kyonna kiva ku bantu obutamanya n'abantu okuba nti bagwa mu bintu bambi ne babeera nga bali nnyo oba nga bali biased ng'ekintu kyavuyo alaba nga kizibu nnyo ky'oba olaba ng'osanga kansala nga bamuyamba ne bamulonda afuna sindika kaaga naye n'omusanga ali ne baminisita n'omusanga ali ku bantu abavunanyizibwa naye alowooza nti awo asobola okujyawo n'anyumya emboozi kati abavubuka b'ennaku zino abantu abali mu mawulire abo bavubuka nnyo bato ate tebaatuuzibwa bayitawo ne bagenda ensonga ze bagenda okwogerako nga tamaze kukola ki omunnamawulire abuuza lwaki olaga ekintu ekitali kikyo kitya nti oli akutta ennyumba kuba tulabyeko ku bayimbi nze waliwo omuyimbi eyantwala ku kizimbe nga si kikye kakati abavubuka bali wabawadde obudde mbadde nza basirikirire bamalirize enjogera ensonga nabo bajja kwogera kakati omuntu okutwala ku kizimbe nga si kikyo era abavubuka babikola abayimbi baagala nnyo amawulire nga Devcom yagambye abaagala nnyo amawulire naye n'atamanya amawulire ago kigenda kugwerawa ekyabajjako era bambuuza ennyumba eno ng'oledde sikola ki oba bandabe ng'ate banfulumya mu muzigo bagambe nti omuntu eyalaga nti azimba ennyumba ate kati lwakyakola bati kati yatudde ku nsonga ya Kaizi zokusookera ddala sikiriza muntu ayagaliza munne ekkomera ekkomera eryo bbi nnyo kubanga Kaizi namulabye muvuka muto eyavuddeyo ng'andaba emba zonna zeesisesize zaagala kufaanana z'amawa neŋŋamba kati omusajja oli omwana omutuuka bwati kiki kyabadde so mu mbeera eyo omuntu yenna alina ng'ozizza ku mutwe okoze ensobi sooka ogenda omugambe muganda wange mwatiisooza omuganda waliwo yampadde information ne saasoze kunoonyereza nenfulumya nabawulire beddanga bawulira ekintu bajja ne bakubuuza omanyi kati kambabuulire twogera abantu nga temanyi mayinja oyo bamukubako mu mawulire mabegako ng'agamba nti omusajja agenda okukuba ekyeyo nabba mayinja nabba omukazi waki w'omusajja esikando z'abannamawulire tinjagala okugezaako abantu baleme kulowooza waliwo abalowooza abagambe waliwo abakiri emabega njagala balaga nti zino ensonga zibadde zibeerawo nga bannamawulire ne baatuulanga abantu ne bakisootinga
kati embeera y'abannamawulire ebadde etambula bwatyo n'abayimbi naye ab'omulundi guno bali beezalawa bonna balabanga abenkana bonna balabanga ab'amaanyi naye nga eyo embeera ebaddewo nnyo Hajji Haruna Mugiru bamukubye nnyo mawulire mu bintu ebitakola naye yali asiriasi. Kangende waddanga ebamu ku basaasanya amawulire gemuyita ag'obulimba baddankani bano tebaalabiseeko mu kooti bamunnaabwe ani bannamawulire mulimu abagunjufu anti wulira kati dankani ye waali lwaki abamawulire bano tebaalabiseeko ku musango gwa munnaabwe mwekobanye n'abayimbi omanyi abantu abasooka okukola ebintu by'okunoonyereza ku bayimbi bali bamuyita DJ Jacob Omutuuzi yasin DJ Shim ne Lwasama Munene yali 2005 abagiyita Africa Code era ebiseera ebyo okubagana kwaliwo nnyo b'engumi mwazula nkusiriki nga banoonya abamawulire babo ebyabwe tebyaggweranga mu kooti mumi ku mumi era olwo basembayo ne bajja kuba okwetonda ojjukira omanyi olimba lwe bayita bread and butter DJ Shim yakolagana n'abavubuka aba Magra ne munne ni Alpha bo ne bayimba ne baluddamu kati bato netandikira kishage era kijja kwa Jacob mu kuvuma ne Jacob n'anoonya program ya Sando Jimanyi zali ngumi etokota naje ngene okukuwa olupesa tosobola kunkuba kati kyenkugamba nti baganda bange ebyokuvuma yayika ebibakolera nze ngenda kugamba buganda wange oli aŋŋambye abadde abagambye nti walabika waliwo ali ekintu ekino nimbagamba singa waliwo omuntu akiri emabega Kezi bali bamukwatirawo bamukola ki naye Kezi yafuna chance nyingi ez'okumubuulira omukulu abike yatutwala abakola yatutwala abike yakubira Kezi kino nkigamba ne mukama ndaba abika kikakasa ekyo nali naye ku Tavern Woods ojuke Tavern ne tugamba ku Tavern Woods n'amukubira n'olala n'addamu n'amukubira n'amugamba Kezi mpise Suuna omulangira Suuna ajje twogere ku nsonga zammwe nga tezinawanvuwa zikole ki zigwe Kezi n'amugamba nja kujja naye nga oli bamuyise nga ne Suuna akkiriza okugenda basinkana abike ensonga zikole ki zigwe nze njagala okujjawo ekintu kyebaga nti waliwo akiri emabega omukulu Kenzo yakera ku makya n'agenda kasuku oja wagira Kenzo nawaayo obudde n'anoonya kasuku eyeetonda kulira ekintu kwetonda falo kimala ebintu bingi Shibba oyo ne Jeff bali batwala gundi bali bagenda Sibagundi Seguya talina kyavaako ate omusajja mukulu Seguya mu bantu betuwa ekitiibwa Seguya tumuwa ekitiibwa Seguya ne yeetondera Shibba kale munaye Kezi sigwe busoose nga baagala omusibo omukulu Misa Kisemakula ate yali alina basiba bonnanga abo Bakezi naye lwakuba nti Semakula yali muguli omutima gwaki nagamba baana era bamani bagenda bamulaba boogera mu kikola omukulu Ibulake mukazi alina kyeyavaako bwe yeetondera Lydia Jasmine Ibulake yanoonya Lydia Jasmine wiiki namba nga mugambye Lydia Jasmine mpapula zitandise okutambula okumanya nti Ibula tayagala kanyoomonyoomo n'anoonya Jasmine wiiki namba naye nga munoonyezawo nga Jasmine takwata essimu ya Ibula n'essimu zatamanyi nga takola ki nga Jasmine akwata essimu ya muntu Misa Kisemakula era omukulu Ibula yamala wiiki ng'ava gy'akolera n'ajja ku papaazi ng'avawo saa 7 gw'ekiro ng'alinda Jasmine ekitegeera yakikola ewiiki namba paka Semakula bwe yakubira Jasmine amugana naye munnange omusajja yeewoobya nnyo wanyambye ne banno bwe mwakolaganye mu musango ogwo ne mujja ku papaazi omwana n'ajja ku papaazi ne balooya be ne batuula Ibula n'afukamira n'agamba Jasmine nsonga wabaddewo eyampadde ekyoja mu miro awo wembuuliza mwabakola ku mpewo mainstream mubyogeranga mmwe oba mubyogera ku lwa kampani era ebigambo bino bibeera bya kampani oba biba bibyo ebigambo ebiseera ebisinga nga muganda wange byagambye bwe tutula mu kamera zino tukyamuka ekitegeera nze kyenyinza onenyeza kampani oba producer wange ye footage wafulumya onfuna naye agenda nampaka footage njogere ku muzeeyi nze nenkazimbulukusa ekitegeera nendeeta n'ebigambo ebitali mu script
olw'okuba nti nze baŋŋamba nze nsinga sabula nenjogera n'ebigambo nze kinzijidde mu mutwe olw'okuba njagala omulabi wange owa puroguramu agambe nti baneddankanya osabula omanyi ngenda kukola ekintu kimu kati sawa zino waliwo aŋŋambye nti kafuko abadde alina okubanga naye bamusibye nedda kafuko teyaleeta footage okitegeera wabula bigambo byava mu ono yekka nga muntu tebiriko na kifaananyi ne wakomu ne mako nebijja nebifuluma awo kampani tebikuvunanyizibwako lwansonga nti obifulumizza yo kampani yabadde temanyi byegenda era mwawandise kumanye muntu oba ogenda ku program wandi script era mu script yo mwabadde nti osooka kino noddako kino wano n'okwata amasimu wano noddawo kino okitegeera naye biri byofulumya okuva mu kamwa biba bibyo nga muse kampani biba bya kampani bivunanyizibwa ku kampani oba mukozi wa kampani. Njagala okusooka okugamba siwagira case ku bigambo ebityoboola byagamba Ssuuna. Otegeeza ng'okkeera ku makya n'ogamba musajja ali ebisiyaga bikeeri ebintu ebityoboola omuntu yenna ku levo ng'ey'omuzadde era ekyo nkisazaamu era nkivumirira. Kakati Faruku ebintu byonna ebiweerezebwa ku mpewo Faruku ezo njagala media house ezo ziraba teziwadde bakozi baazo protection. That is true. Otegedde zino media houses zolaba zaagala kujja kufuna mukozi bazimanyi anytime they can replace basobola okureplacinga omukozi ebigendererwa byabwe ekisooka abakozi tezibasasula bulungi. Otegedde kakani nsobola okuwa Faruku scenario nja kusonya yagala kuwa scenario scenario yaliwo omukozi wa CBS oli gwe bayitaani yali aweereza omupiira Yusufu Baliruno yakolera TV yakolera CBS emyaka egisukka mu 10 owulira ebbanga ddene bamma ne bakeera ku makya ne bagamba omusajja atuuse nga alwadde talina buyambi ne bagamba yesi mukozi wadde bamwawukana n'omwewakana naye ng'ensi yonna ekimanyi Yusufu Baliruno abadde mukozi waki wa CBS emyaka gyonna. Faruku etteeka ligamba probation y'omukozi ekuma ku myezi egi esatu kasajusika oba olina contract oba toyina oba ofuse permanent mukozi. So point yo media houses tezibeereddeyo oba ebitongole naddala media houses zino zola tezibeereddeyo anti bakedde ku makya bano bannaffe ne bewakana case ne bagamba wasaki times naye nga ffe tumulaba ku ki wuliriza naye nga ffe tumulaba ku ki wenps so sabanira katonda kyonna kikiri contract zaabwe zebayina. Faruku media houses nebiri ebintu ebiweerezebwa professionalism birina okuyita mu kasengejja era nabadde ntunuulira nabadde mpulira ndaba omukozi ayogerera next media yagambye buli kimu ekiweerezebwa ku mpewo kisooka nekiyitibwa muki mu kasengejja ne bakisensula nga bwala bagamba ani censored unfiltered biki ebyo byonna kyogera kakati kaizi bw'aba avudde ku makya muganda wange Duncan Nassad gyayogedde gyenzikiririzaamu nti olumu basukka waliwo ekyobuntu which is okay naye era omuntu ava nnyo ku script ekola ki eyamuweereddwa so bannaffe bano babakwata ate Faruku njagala kugamba kino ekyabaddewo kigenda kukendeeza eri kampani kati bagenda kutandika okuweereza nga biweereza bya kiboggwe. Ebintu bya media bino bitambulira ku kintu omulimu ogusabye otya okitegeera wajjotya muganda wange Sanchez asookuba akola ku Galaxy naye nga byajja agamba nze nsaba ekintu eki kasita munzikiriza n'endipotinga ngawuli ne mumba transport okitegeera kijja kumala oli najja n'agamba nze mulaba kasita mumba kamera niyo mbadde munsasula nze nja kukola kubakati muganda wange Kezi tumumanyi ng'omusajja ow'amaanyi bwaba musajja w'amaanyi nga talina contract na NPS na next media kitegeera kiba kitegeeza mbu kati kiba kitegeeza nti muganda wange ensaba gye wasabamu omulimu yewagamba bampe muze kasita mumpa kamera nemutampa mu ssaawa okitegeera kati omuntu oli nekyakyambalinyayo ogamba muganda wange oli waliwo ebigambo ebibeera ku script okitegeera nti bwokera ku makyano ga nti omulangira Ssuuna musezi okitegeera kibaako wali eri nti tugenda kwogera ku mulangira naye bwe kiba nga kituufu kyawulira kasoma n'obujulizi nekijja wansi nti tugenda kwogera ku Ssuuna era nekyemugenda okwogera mukola ki naye nze bwe ntuuka mu kamera nga
Mulangira Ssuuna oyo musezi okumanya musezi Mulangira Ssuuna nze namusanko n'ekyanja ng'afubutuka emisinde ng'alina n'omulambo ku kintu era n'okalaga ku kibegabega kati era gw'alina omulambo ku kibegabega olina okujja n'obalaga nti guugwo yali afubutuka nagwo mawa kati ojja ofuna obuvunaanira kafuko kampani zino zibeereddewo abakozi baazo oba tezibeeredde kampani zibeererawo abakozi baazo okusinziira bwe zibatwala omanyi tera okwogera ekintu ti abantu abamu twogera naye nga tetumanyi olaba Made in Sereko yali mukubi bwa simu nefe aboogere wano Made in Sereko yakubanga simu n'agamba alonze omusezi nga yeyita musezi ng'ava mu puroguramu eyavu muliriza twogera n'abantu bano nga tebamanyi kandi Made in Sereko kati oli n'amugamba naye lwaki tojja n'okyalako mu puroguramu eno gyokola ki gyokubamu amasimu Made in Sereko n'akyala mu puroguramu n'akisandabula newakisanda oli olwagiramu Made in Sereko n'afuna ki n'afuna omulimu Mulindwa Muwonge yali kinyozi wa mwami Sematimba naye nga Sematimba alaba n'emizannyo gya mwami Mulinda Muwonge omugenzi yafa n'alaba awo nga musala afusala enviri wanyuma wanyumiza obubozi namugaa naye owaayi lwaki CBS negenda tandika jangu okole wano interview abantu abasinga bonna mu mawulire mubalabira awo naye abantu abalina amabaluwa n'agamba nti nze ngenze nsabye ntadde ebbaluwa yange okimanyi nti abantu abasinga bonna bazeeyo buze okusoma media bagisome bagitegeere Patrick kubanga nze nakugaa njogera ebintu nga mbinakoki abo bonna mbamanyi mikwano naye abasajja basinga naye abasaidi eri baagala nnyo okulanya n'alanya naye nga point oluzaayogera kakati abantu bonna abekisinga okubagaana okubabeererawo contract ziba ziri awo nga teziba fevalinga tezitegeerekeka nga n'ekyo osobola okukola ki okumugoba oba asobola okugenda kasodde naye n'akiŋŋamba yakola obulango obwo bw'obwire obwali yayikolanga nnyo obukasodde emanyi biki butiiza obwo ng'abukola tasasuddwa otegede Katumba Dadias yagenda ku CBS obwo n'akwatagana ne Kasozi nga ye Katumba kyakola ajja eno n'atugjamu buki obulango eno obulango buno obw'ebivulu n'abutwala ewaki n'afunako zaafuna naye nga tukimanyi nti mukozi waki wa CBS so embeera ya Uganda kampani tesobola kubeererawo batulusa naye tunafuna abakulembeze abalungi abamanyi amateeka n'omutoyina otafuna omulimu nze nsuubira kijja omuyimbi yeetaga muliriza ensonga UCC esamoninze bagambye esamoninze TV ezisukka munaana naye nga esamoninze ku entertainment shows puroguramu ezo bagambye nti invade the privacy of individuals kibagezaako kukola ki kakati TV ezo puroguramu zino zetubadde tukola ki ezibadde abantu zebalaba naye nga zikwatagana nnyo ku muyimbi munnamawulire kubanga kuliko uncut kuliko live wire ku Spark kuliko uncut Sabula ne Kalakata eya NBS TV kuliko Kapyaki eya Kungidom TV kuliko TikTok Sesetule ya Dream TV kuliko Access eya BTM n'endala zino zonna nga bwozira bazijja zitambula kuliko round about NBS Poko ya Baba TV simanyi short circuit senso simanyi sonsomola eya Abani TV Kachumbali ya Top TV waliwo ngati samanyaga shehe evening zone eya ABS waliwo ne Ibaz ya STV kati program ezo zonna amanyanga katisa program Kalakata Sabula webale nnyo kubanga ebiseera bisinga obungi program eno babadde balina engeri gye bagikolamu nga abantu balina kati kyagezako okukulaga nti olwaleero embeera eno gye tulimu nze mbadde ndowooza tudde ku growing board ekyokubayita gavumenti yekirimu UCC era yeegamba nti yafunye okwemulugunya nti abantu bano baleeta ebintu ebitaliiko mutwe n'amagulu era puroguramu ezo zonna ezikwatagana ne showbiz ez'abayimbi zonna ku puroguramu zonna ku TV kwe baziri kwe basamoninze kukka olwaleero kamulukunyumiza ku Bukedde kwaliko puroguramu ya Fulfiga ne Pastor Sempa wawulidde kyagituuseeko bagambye oli Kayibanda kasobola kubiza puroguramu yali esooka eyingirire mu UCC yabawadde kiwandiiko
UCC yabwadde ekiwandiiko naga nti oli full figure simanyi oba kyaliko naye babadde ekiwandiiko kyekigerako kati so zino zibadde zimazeewo industry zibadde zibamazeeko eddembe zibatunda ekisusse baagala muntu okuddamu yenna kufuna amaanyi lwakuba muganda nga mawaera kyadagana natakirambula bulungi mawa kyadde ategeeza kyentegedde naye nayinza okukanya nakyo essaawa ya leero bwana faruku omanyi lwakinza eddooza tv tezikola agreement nammwe nga muganda nga eddanga nti omwana ajja ku tv ng'abadde mukubi w'amasimu nga si wamawulire teyagasomera ngaolabeti nambooze kati tv eyo neyeekengera okumuwa contract tisayina singa akola ensonga nga keizi gye yakoze emwegaana mangu muganda mukyadagezawo okulambulula kaakati ebyo byonna kyetuteekeddwa okukola kintu lwaki omukozesa ng'ate omuti omwekengera aye embeera gavumenti eno ogiraba eriwo era kyasembezaayo singa tunaafuna obukulembeze obulungamu abantu abo bagenda okusaba omulimu nga omulimu gwasaba gwe yasomera essaawa ya lufa lukolaba tv zonna njawozeko ezisoma mu mawulire g'oluzungu ezisinga eziriko bonna si baganda ate bayivu naye basoma mawulire g'oluzungu basomerera ekyo ate zino eza pokopoko zibaako ziriko ffe bakisaakye balubowa bakatumba era bosanga ati gwebula puroguramu ekola olugambo ng'aliko yetumwine kwegiŋŋambe taliyo taliyo kasarabeki tugende ku round about anikat n'endala ezijjako ezo live wire bwembuulirako ng'oliti kuliko baani era kuliko bakatumba kuliko bakagwa kuliko era baleeta baani badagani baleeta abaganda abali mu mulimu abaganda bo bennyini nnyini bonoone baganda banna abawulira olulimi oluganda kati eri mug'oluzungu akali international ne base batulyaguma nawe okakasa andize kugambye oli mugenderere bino nze njagala ovu wano ekisooka kyabyo ddala kirafa lubaliriza okulaga mumuleke David aguze ensonga omusajja ono kazaala bwana yava ku bukedde mumanyi bulungi omusajja oyo si muyivu tamuteeka mawulire ga luganda akoluzungu tagasobola anti nze faruku nze kugamba enjagala ove wano gwambule tv esoma mawulire g'oluzungu okutandikira ku tv eyaffe eya uganda UBC oba kuliko katumba naye zino zaani kubaako zino live wire twakoma ku bale Francis zino live wire era osanga mawanga nnyonnyola n'agamba nze mutaani wa gundi ayebase Butambala nga mwana munna Uganda wa wano kati mawakyavaagala n'agamba nti Duncan oyo mumulaba mu kuseera akwata kisooka naye nga mawa ali mu kubaani mugalusungu osanga bamugume wava ku puroguramu eyo yaguma nawe ngajja special announcement ng'akaliira bulungi nnyo ng'atandika ng'afulika okufuuweta oluzungu ng'era n'amawulire gaali mu kwogera abiteekateeka bino atugereremu kigenderere mu media si kigendere mu media bakipulaninga dolodde weekiri amawulire gano gagamba oba osoma amawulire oyogera ekigambo nti suuna mulema danga yadde akiyita oteekeddwa okulaga obwogo bwa suuna kivula nti ze kapalaga nze mbadde manyino kapalaga kuba danga antangazizaamu nti jaggwe baatandika kapalaga yagambanga nti mawooyo mumulaba kapalaga bibi yagenda eweeyo simba yaleetanga eddoboozi lya dankani nga amaze okugaa nti dankani mulogo n'agamba kanawuleta dankani ng'ayogera nti nze nja muloga ge mawulire amatuufu naye kapalaga yali akuba bintu bituufu nanti ge mawulire ago nti oteekeddwa okulaga nti suuna abanga mulogo oteekeddwa okulaga nti n'omusawo nti suuna ekituufu kati muwadde ensaasi agenze kuloga ge mawulire amatuufu naye mufaluku kye muyina okwata suuna nti mulogo ng'ogenda owalabuka n'ekyo tomufunyeeko ye ndowooza ekwedifendinga ng'owalabuka n'ekyo olunaku lulamba suuna mulogo ndi musanyufu eri David kati ensonga agitegedde nti bino ebintu byonna birimu underground bitegeteeke era ndi musanyufu nnyo alesa ensonga egira eddala ekinyusi kyetuba twogerako kakati nze njagala kuddayo katono ku mulamu waabwe gwennyini bano abasajja ebigendererwa byabwe kunyuunyuuta munnansi na buweereza faruku abaana bangi abasomye gundi abasomye journalism bangi gye bali wabwe tebalina mirimu
otegedde naye aleeta oyo gwasobola okugamba ndi nja kuwaayo omutwalo onkolere kino otegedde tewali wano ebigendo by'abasajja kati faluku njagala kubuulira saawa zino njagala kulya media houses zonna zigenda kuddayo nga ziri mu layini ya gavumenti era kyova olaba bafokasinga nnyo nga bwagambye bafokasinga nnyo ku news nga bwalaba UBC ebiseera ebikadde yajjanga ngesoma amawulire 10 naye nga amawulire 8 gonna gagamba President Museveni yagenda President Museveni went to China President Museveni went to Dubai President Museveni amawulire gonna UBC ge yaweerezanga days ago ebiseera ebikadde basomanga amawulire headlines zitano nga zonna zigwera President w'eggwanga so focus y'abaana abasajja bonna egenda kubanga media houses ziri state owned otegedde era saawa zino njagala ogenda okole gundi research new media houses ziri mu kutondebwawo otegedde ziri mu kutondebwawo zino eziri against government ojja kutuuka okulaba nga tezikyalina baweereza tezikyalina bulango tezikyalina bakozi zijja genda zigwe kuba nawulirako nti waliwo ne programu eyatandikibwawo bakube Bobi Wine kati olaba zino media houses ziraba ezisinga zibaddewo zonna zolabye zitali nnyo government owned zibadde zisupportinga nnyo nga zireeta nnyo amawulire g'opposition n'abantu abalala abazimba amannya otegedde so time egenda kutuuka zigenda zino zonna zolaba zaani zigenda kutuuka zonna ziggwewo nga tezikyalina kusasula na license mawa David ne bali bakukiriziganya manyi gundi simanyi poko sabula kati fili tadi bichi kibeerako baana baawano mu centro okuba nze okusingira ddala kumenya soga kwebaza David n'okuba nti asobodde otegeera kyembadde ngezaako n'akitegeera n'akirambulula okusinga okumala obudde nga talina kyali naye nze kino nkibagamba nabagamba nze soogeza ku kyayi naye njogeza okumanya n'okutegeera wano mu Uganda wano mu centro yaffe weewali abantu abagenda mu kintu nga talina kigendamu nga bwe twabadde twogera ku Bad Black mu Rwanda bw'aveeyi n'akola TV atwala mawa gw'amanyi olw'okuba abadde ayogera nnyo naye nga mawa oyo teyasoma maki omanyi atubeere straight otegedde n'agamba nti mawa yajja okukola ki okukola ku TV eno animise programu nga bwolaba bambuga tubadde wano twogera ku baana be batasasudde TV twazogerako emabegaawo timbuga tasasula ki olw'okuba musajja naawe omulaba si muteeketeeke yaveeyi n'akuteeba ssente ze n'akola TV n'alondalonda ate abaana tebalina mirimu kati oli bwagamba nti jangu okole tosobola nakubuuza ate tebirimunaawo wokka ne mu badongo omwana ajja okuba gitewa hajarunda nga talina kontrakiti yonna gyakoze eki gyayina naawe bennyini wano abatudde wano twogera naawe nga mikwano gyaffe okitegedde kubanga tunyumirwa ebintu byetukola abantu agala tubawo eki information entuufu naye nga mutuufu wano Uganda si gwa gavumenti wano mu centro omusajja omulugwala tayinza kujja kwerimbika mawuyi nga tayasoma tasobola kwerimbika kuba pulezidenti nga tayina nsonga tasipaayo omulugwala gwe baloopa mu palamenti tebitabo tebiwera ati ojja mumpa omanye ekizibu nze muganda wange oyogera bingi nnyo tekiriyo odongo oto tebamulopanga kakati ebiseera ebisinga wano abantu bawano e Buganda wano tucamuka n'ebintu nga bwegambye oyo abe mukiibi bamujja wali ng'azanyajangu okole mu kaliisoliiso gwomanyi Serugga bamutwalako mu studio asome amawulire ku CBS nga bamulonzaawo olw'ekiroboozi ekirungi naye nga talina mpapula so tuleme okugamba gavumenti naye wano e Uganda tetweteekateeka wano naddala wano mu centro bali abasajja baddayo ne basoma ebitabo byabwe simanyi oyo babayita baani amanya gaabwe abo mbabazi najja nga mbabazi ddala alina ki ekitabo kyo so David yabadde ayogedde bulungi naye ebiseera ebisinga wano ewaffe wano oli n'agenda kuba kansala naye nga tamanyi na tteeka lya local government katamanyi wadde local government act naye ng'omulaba ali ku bwa kansala so yembeera eyo etimu naye bwe tunaafuna abantu abamanya nti Duncan bw'abangena ku lediyo alina okubeera ne contract oyo alina kuba mukulembeze ng'amanye amateeka bwe gatambula neffe tukyamukanula omukulu wa gita n'oga nti yoyo kinenyeza nnyo gavumenti ngaffe bantu wabula naffe era twekubemu omutima nti bwensanga nze nga bw'osanga Kabanda ng'ali mu kuba sensalire
Segera Kabanda ali ku nsubuga Kabanda ali ku nsubuga akubye ensubuga mukudde mu nebwowo twayinza kusanga tulyaguma nawe ng'akuba kane mbabazi tasobola tekisoboka naye bw'osanga kuba kati ekintu kyemwogerako ekya UCC omukulu Abika atwala fe aba entertainment yagenda mu UCC kitegeera neboogera nebamala okwogera nga n'abayimbi bwene Ssuuna Kwolo yaliyo ne bakeizi bennyini bakola ki era abakeizi Kwolo gundi bwe yabagamba Ssuuna nabagamba eno saa basiba naye obuzibu najja kuneetondera era omuvubuka ye Makoba nagagwa atalina luyimba tukwetondera ku ki kitegeera era n'afuluma n'agamba mwabasigadde mwemumanyi bamumwetondera nseetondera abantu baago nfuna kyemugamba so nti bwejja ssanga nkeizi avuma Ssuuna bedira obusomozi Uganda we naye amukuba ate amugye Kawogo amusuulewa obweru ekintu kyonna nga takuba byagunamumanawe ekyenkugamba kiri kimu nti ffe kennyini nga tebali tebanatulwanyisa ffe kennyini twesigemu omutima ogweyagaliza ng'abantu owulira ffe kennyini kale bali batulwanyisa batukube tudde mu mabega naye ffe kennyini ate twerwanirire twekube twejja eno tweteekebwa osanga Ssuuna akoze ensobi muganda wange abantu bakola music program za music nga tavumye omuntu nga wamaanyi era bwomuyitako ddagala asavuma si wamaanyi namusika si wamaanyi naye bavuma so nze mbadde njaganya Ssuuna omulala w'ebibaa alekana nakuba ekisawo kyempaka eri ne Kasuku yennyini yali avuma oluvannyuma lwa Kenzo Mukanga avulamu takyavuma era ekintu ekisumbuwa bakeizi kwe kuba n'abantu abakola mu media muno ab'ekibogwe natunuulidde omusajja omu omuzeeyi alina pulogulamu gyakola ku makya ku redio bakola basatu naye natunuulidde omusajja omuzeeyi oyo ng'endowooza ye yalina kubanga abeera mu kyalo eyo n'afuna kyansi n'ajja mu media muno tayinza kubanga ali mu mbuzi ekokka n'ogamba nti boycottinga ennyimba za Ssuuna teziddamu kkubwa kitegeeza ate gwe kennyini toyagaliza oli akole ki aveeyo waliboga nze nti olimba Ssuuna sijjadde okuba kiba kitegeeza nze Ssuuna nina okweyongeramu obusungu n'ensiba bali so be bantu abalina ekibugwe nga kusiba munnamawulire kitegeeza ki era bino byonna biggweerawa Faloko nzikiriza njogereko kuba kati nnyinga kugamba ki mpulidde nnyo nga abasajja bano beetolooza ensonga nga bagamba nti awali tugume awali amawulire oba pulogulaamu y'obutegeevu wabaawo tugume awabeera ey'obwononefu osanga mu kibi oba nsuubuga kamala okunyonyola kino ekintu okitegeere bulungi anti wuliriza kino muzikiriza nti kinyonyole nkubuulira ekintu kino engeri gye bakitegekamu ne bwekitambulamu Pulezidenti Museveni waalonda omuwi w'amagezi nga waawano alonda Catherine full figure simanyi Buchaman okiwulira embalala naye naye waliyo ba Patrick mulwadde naye bo tabalonda waliyo ba Muzeeyi Bisisino tabalonda atolina kuliriza tabalonda owulira ba Bisisino gye bali ba Patrick mulwadde gye bali tabakola ki bwagenda okulonda eri alonda Dr. Rwamira Mabright nga ye muwi owaki ow'amagezi kino ekintu kisobola okubaamu okuteekateeka kubanga kiva waggulu nga n'oli bwakiraga kati alaga omanye omuntu omuwi w'amagezi kakati kiragibwa ddala nti wano feesi yaffe ayina otutegeerera ne gwe twebuuza kati twali amagezi eri pulezidenti ayina kuba full figure oba ono mulema yani Buchaman okiwulira era omuwi w'amagezi kitegeeza balonzeemu abasinga kutegeerako anawa pulezidenti amagezi kuba kujerega ng'ojerega sayidi emu okiwulira bakikola mu ngeri ya lujeregerero era kyokola fulufuga yatuuka embalala omunyankole yabuuza omuwala yali ajjawo ekipande nti furuwati alagira ddala nti omuntu aze batege abamawulire nga mutina muganda afu dankani nawe nakomuna basinga baganda bafiya baana baano bandayannakala ate ekyewuunyisa nti abaana abo nti nze dankani wagera kwayita ku muyimbi wange era maanyi muwaayo wooyawooya si mu bubi mubokyayo mu mutima omulungi wootamuwaayo tabizannye ekyo nnyinza okugamba okakasa bwekiri gamba bituufu oba nyini balina neŋŋombe egamba oyina ez'omusasi oyina ez'omusasi kati kyeŋŋamba tivi zino zitandikuwa okuwa abantu emirimu abatuufu
kubanze Faruku nze nsobola okumenyera manyi bakyali bange nga bananga bali ku TV naye ng'omu yajja afumba kyayi n'afuna omuntu abeera presenter ng'omulala yajja awerekerako omugagga omulanga yajja akalika kompyuta kati nga yafuuka w'amaanyi naye eyo siiso kati omuli amutegera ategeddwa okufuniramu mba nja kusaba bannamawulire bakwatagane n'abayimbi kubanga buli muntu yeetaaga munne n'ekintu ekyokusiba ene nze saakiwagidde ne TV ezo ziteekewo amateeka mwoyinza okuyita okugunjula omuntu singa aba ayogedde ku ddankani ekigambo nga si kituufu bamugunjule we bati nga si kyakuusa aba agaanye baleke bamusibe ne content gwe baleeta Ssuuna yabadde alina wawaabira muntu oba kampani oli gy'akolera kampani yinzo zitowo Ssuuna yabadde alina kuwabira Media House kakati yabadde alina kuwabira Media House naye yanoonyezza we yeekuusa afune obwenkanya Faruku njagala kwogera ku nsonga bbiri esooka kino njagala kimenyawo ekigamba nti wano mu sente ffe twekuba fekka wantu wonna nga waliwo okwambuka n'okukkirira bambyenfuna abantu bonna beekuba Kahinda yakuba Kahonda Kahinda yakuba Kahonda oluli ekigambo kya Kahinda yakuba Kahonda namuteeka namukubira omu yali minisita oli bamulangirira alina mukomera nga wabeerayo byenfuna abasuula gundi ani ono yali gundi wa poliisi Kayihura baali banne owulira abakuba gundi Mbabazi baali banne bonna bava muki West so ewali okwambuka bino njagala bigamba muganda nkeisi siraje bakaleke yadduka owulira bino njagala bigamba muganda nkeisi buli wali okwambuka wabeerawo okulwanyisibwa otegedde abantu bonna tewali muntu ajja kwagala 100%. That is true. Otegedde abamu bw'oba oyambuka bateekawo ebijijiko nga bakulemesa okwambuka era bajja kulwanyisa paka n'ebigambo bino mugamba njagala ayongere okuba down to earth ate awa abantu ekitiibwa abeere mukakamu no it's okay naye ebigambo njagala abirimitinga naye kyenjagala amanye through success abo abakwagala bajja kuyimirira naawe otegedde ekirala nsaba Media House zonna zongera okuprotectinga abakozi baazo kubanga end of the day bebaleetera sente otegedde zino Media House zolaba abantu abamu era zino media zimu ziwulira zirina obutwa n'obujja anti omuntu aba akola ku TV nga singa TV amaanyi mutegedde omuntu alina following esinga TV waliwo TV anti nkubuulira wegenda okola research saagala nnyo kwogera asaagala nnyo kubyogera anti wuliriza Faruku saagala kwogera anti nkubuulira anti nsabola kubuulira waliwo Media House zolaba nga TV omuntu personera asinga TV amaanyi anti waliwo TV njagala ompulirizeeko sagala nnyo bintu ategeeza TV nga eri kukuba TV Faruku njagala kubuulira waliwo TV ezirina abantu nga bamaanyi nnyo nga bakera ku makya ne bagira bati nga TV zigwa sagala nnyo kwogera bingi era mujjagenda mukola research waliwo abantu nga yakera ku makya n'avaako ne bagwa ekyokulala Faruku saagala abantu bakkakkanye bantu basentu tuli basajja bayivu abantu basome wano naye abantu basoserwa nsobola okugereza ekizampo kyamagero omu kubasoma amawulire wano kuki kwen TV musajja muyivu naye abaana bafe wano mu sentro tebabawaki tewanya opportunity ekola emirimu egyo babasirayidinga bwe bati otegedde ne babaleeta bagundi mwana wagundi mulaba Franka Walusimbi bubi mugambo bannamawulire abaawano babeera bwe bato bakomedian Franka Walusimbi mulabamu naye abalondayo bwe batyo batono so nga tetulina bangi njagala oleeta buli muntu asoma amawulire ag'oluzungu alinga David we yagambye kizibu kusanga mu era manyi Kasumba ku TV gundi Kasumba tagasoma Kasumba agasoma bulungi musajja agasi waliwo ekisinde ekyaze ekisinde ekipya ekyaze njagala tubeere nga
ekisinde wakitegedde ekisinde nakitegedde wagodeko amukaafu bantu bangi ogamba otya nze nsuubira nti mu uganda buli omu wadde embogezaako ate politics wa uganda ogezaako ne bobi wine tomanyi so kati ekisinde buli muntu waddembe lukwago ayinza okuba bwe yatuddeyo ne munnebesi bagamba ekyokola kola ekisinde kyekinajja bannayuganda mu mbeera embi kubanga amabegako omusajja atusuubiza omusajja agenda musajja ntumulinda n'agenda nakati akyakoze so bano balaka nawe batudde nawale bakoze ne buledi card bali bakola kakofiira bakoze buledi card sanga banamuwa red card n'agenda inamujja abadde alinza okumujjako katulinda ekisinde kyomawa ekisinde okyogerako kyo ekipi ekiriwo omulamwa gwakyo guli nze bwe mba njogera ku kisinde kya byabufuzi kyetaaga okusooka bannayuganda nembagamba tetuba twagala enkyukakyuka yonna tulina okukkiririza mu mbeera yonna ey'okukwatira awamu ti bw'otunulira ekisinde ekyo twogerako olwaleero nawulidde kirimu ebibiina 14 naye jjo byalabise ebibiina 5 omuntu ng'onookyusa eggwanga olitwali mu mbeera abantu gye balyagalamu abannayuganda beeyagale bannayuganda baveemu bino nga bye tubadde twogerako olwoba nti omuntu afuna omulimu talina mpapula ng'ekyo ojja mwegaana osuula eri tulina okuteekawo enteekateeka bannabyabufuzi babe nga basobola okujja bannayuganda mu buzibu bwe balimu ti Museveni yennyini bw'omutunuulira yanunula bayeyita nti yanunula eggwanga yajja na kisinde leero aba ekisinde kye ye tekyali kirala tekyali kya byabululu kyali kya mmundu kyakera enkyanga alina amagye nga galimu nkwanga omwali bakase eggwanga kase eggwanga teyali magye ga Museveni bangi abazze nga tebabadde magye ga Museveni naye nga bebeegatta ne banunula ki eggwanga so ebisinde ebyo birina ensi ze bikozeemu ekisinde tukyetaaga olw'ensonga nti bannabyabufuzi oba abantu bonna nga tukolera tusobola tulina kukolera awamu singa wano we tuli olwaleero tulina abantu bangi abatulaba mu nsi z'ebweru omwami oli ali ku kamera singa tabaawo kitegeeza omulimu gwaffe guno naffe tujja kukola ki kitegeeza mukugu mwakyo ekisinde ekyo nakituulidde kirimu abasajja nga balubega mukaaku lubega mukaaku osanga omuntu omuyabayaba era ojja bawulira abayabayaba abategeerera awantu awatonotono abaga nti awo oyo takyalina ki nga takyalina kyatugamba naye ng'ate mukaaku bwona omugamba nti twagala kino okuteekateeka ebbaluwa zino tuziwandiise tutya mukaaku awo akola ki awo abisobola nga bwolaba omanyizo nanyumyako n'omubaka omu nali ngeregerera omubaka ono gwe basibye Segirinya nga naye Segirinya mu palamenti anaateesa ki omubaka omu kyava ngamba yali wemawokotano bamuyita Yusufu Sibanda nangamba nti olaba Segirinya oyo nti bw'abeera mu palamenti Kadaga bw'aba aleeta ebyekisiro ono Segirinya gwe tusindika ye n'ajjayo empapula n'azikanyuka fe abagezi ne tukola ki ne tuyingirawo Segirinya ogwo omuzannyo n'akola ki naye nga nange nali mmanyi nti Segirinya anaakola ki kati ekisinde ekyo zena kisanyukidde kubanga tukyetaaga kirimu abasajja abakukuti bwemanyi kidandala oyo yabadde akola empapula za DP zonna nga ye sekuritale geno omuntu gwe bayita sekuritale geno aba muntu waki wamaanyi ate n'ekirala okwongera kujja ddanga nti omuntu yenna nga tunoonya twenunudde tutya mu ggwanga lino tulina okukwatira awamu nambemu kidandala ate yabuuseeyo eri ekya Bikopawa kati ali mu kyenda naye kambuuze kidandala yaliko kkomo kya Bikopawa akakomeddeyo gamba nti yalemereddwa okulwanyisa eyabadde alwanyisaayo emisango gyonna bwe gyamaze okukalira n'asalawo afune ekirala ekisobola okuba ekya Bikopawa kamala okubuulira otunuulira abantu abo abali mu kisinde mulimu Lubega Mukaaku eyagwe Rubaga abantu ne bagaana emirundi ebiri abantu nga bamugaana mulimu Kidandala abeekawempe gwe baagaana mulimu n'abalala balukwago nga toboogera lukwago oyo kyova olaba nga simwogeddeko n'ensereko nti ekisinde ekyo kirimu ab'enkizo ababiri abo meeya Lukwago kubanga mu mbeera yonna ebaddewo ng'abantu bagamba nti abano abantu katutuuse abantu basigala ku Lukwago
ne mu mbeera ebaddewo yonna nga bakakatusa abantu basenga ku Muhammad Nsere kabe wa Nuupu kabe wani ffenna tukkiriza nti abantu abo balungi naye ngenda kukubuulira ekizibu ky'ekisinde kino waliwo omuntu asobola okuva awantu nadda awalala naye ng'eringa na pulojekiti olumu okukakkanya omuntu nkuweeyo omu Winnie Kiza yava mu FDC n'agenda mu anti nga wamaanyi mu palamenti nakkakkanya walezemu muwulire kakati eyo eba pulojekiti olumu gavumenti esobola n'ogireeta okukola bwetyo nekkakkanya abantu kati kamala okubuulira amama ababazi yakolako ekisinde yali go forward ekisinde ekyo n'abamwegattako ne bamwegattako kyali kisinde kya go forward enga kyamuntu omu waliwo abamwegattako naye yali project kakati wuliriza anti kankugambe nkulage nange wakiŋŋama ti yali project Besigye bamulemesa okuwaaba oba yali atwala omusango mu kooti ne bamuwambira ewaka amama amabazi nga yaliwo owokubya okutwala omusango mu kooti omusango nga gumaze okukwatibwa bulungi nga guli mu kooti omanye statement yavayo nayo ngawayisenaventoma yagamba nti efayiro zonna bamenye wofisi bazitukyayina wadde akajulizi naako era okukakkana amama ababazi omulabye ku mbaga ye nga yenyini yewaako obujulizi nti omukwano gwenyina n'omukulu ono tegubanga nawo kiraga n'omukulonda yalonda yali project era yaddayo dda kakati yakakkanya abantu bonna abalina wali eri vision yali ey'amaanyi bonna yabakwata obwongo n'abateeka mu project eyo n'abatta kisobola okuba ekigendera ky'ekisinde kino project eno eyagala kuttaano kati project eno bwejja n'abo abantu bomenyeemu wano abantu betulina ab'amaanyi mu Kampala bwe tutagamba Bobi Wine tuyinza okuddamu okugamba nti bwe bamuteeka mu kisinde kino bagenda kugabana embeera eno yonna ebaddewo ng'etiisa ku ntebe eyawaggulu era kino ekisinde kiri okunafuya people power teri kirala onagamba project y'abasajja bagireese enafuye people power ngakuba ebintu ebifuzi ng'ebyo ebiseera ebisinga sanga nnyo baganya kweroozebwa naye ngenda kwogera kuba nti muganda wange nawalera amazeemu nnyo amanyi bamumanyi omusajja munyi ebyobufuzi ono naye amazeemu nnyo bawatya kitegeeza ekisinde kino ekyakulyetingiddwawo 2026 omulodi abajja kuwa pulezidenti naye wekiba nga weekiri aba ateekera okujja neyesiba kuwa pulezidenti asobola kaakati bannayuganda tukyalina obuzibu bw'amaanyi nnyo era pulezidenti Museveni waali mu ntebe anywereza anti mu nsi yonna abantu bakyasinza omukisa wano mu Uganda bakulembera pulezidenti Museveni Bobi Wine ne Kenzo abo by'emikisa baasoma wali abeeka anti kaakati kino ekisanja ekiddako 2026 pulezidenti Museveni agenda kuyoola buyoozi bwaki tagenda kukabbaaki anti olwensanga yalo waliwo obadde nyinayo mugambye akebeeko bali beesimbye agenda kwosoma amanya wali musinga pulezidenti essaawa ya leero olumba nga mulwanyisa Museveni kuva mu ntebe nga mugati muli mu opposition Lukwago ne Kidandala alina ne Mukaaku bonna alina abantu bamugoberera ze nandowooza oba nga mwaka kutuusa bukulembeze mutegeka okukola ekibiina eki kimu oba mwegatte ku kiri eiza okwegatta ku Bobi Wine mwena nubeera ekibiina nga kiri kitya naye ojja kweka era kino kidda ku kiri kye twabaddeko nti Abaganda ffennyini naffe tumanyi okwerwanyisa munnange nemwe ate ne mugamba nti project mugambye nti kati saayalo weebuuza omukulu meeya wa Kampala omulodi ekimukozesa ekibiina essaawa yalo kyekyaki kitegeeza agenda kujja kuba kati fahamu tugenda kubeera confuse nze Lukwago nga nze mwagala ng'omuntu nange Bobi Wine mwagala kakyengenda okukolako okimanyi nze sijja kujja kulonda Baganda bebeekuba nze nge nti Lukwagaze ne Bobi Wine olunaku kansibe nga ndaba firimu nawulira nnyo ennaku okulaba nga people power naye Bobi Wine kyalina munyigirawo nali njagala buli wali opposition nga tassaawo omuntu okitegeera kinali njagala nga webagamba nti bawagenda kwesimba wali Duncan yagala kwesimba nti Duncan tumujja wagenda yesimbe kuwa NRM nga tugenda kulwanyisa omusajja okujja naye kati essaawa ya leero Lukwago naye alina abantu omuntu yalwenda ku Kampala y'abantu bayitirivu abalina bayitirivu kaakati jjukira tewali muntu ava wakanga wa movement najja n'alonda owa movement ajja wa movement yajja anoonya wali baasi
gyatiikire kaakati ffe netutandika okweyawulamu akalo kaakawe Faruku akalo kaakawe Mwami Mawa akalo kaakawe Dakani nojja olaba nti Mwami Museveni yakuŋŋaanya obululu bweyo najje nabbirako kino ekisinde kibaluuze kifu kifu nnyo era nze nnyinza okugamba nti bino kati omanyi gavumenti ng'eri buyinza kukozesa okutugula ojagala okagenda okulojekta yayo yenkiyo njagala mukundu Faruku nasomera amannya abaali beesimbyewo ojja kulanga ennamba esinga Baganda menyamenya ate nga bakomedi Kakati Faruku, with all due respect yennyini eri Mwami Kizza Besigye Mwami Besigye namuwanya ekitiibwa era nakati kyakimuwa Bannayuganda baamuwa omukisa ogw'emyaka 20 avuganye ku ntebe ey'omukulembeze w'eggwanga naye ne tulowooza nti ebbanga lye twamuwaako kati bwebudde ne tugamba ekibala kimala naye n'atukkiriza n'agamba sigenda kuddamu kukola ki kwesimba kuwa pulezidenti so nno nze ndowooza ekisinde kino ekikoleddwa kiyinza obutakola bannayuganda bano obalaba si basiru bannayuganda nti kati emyaka 25 egisembyeyo babiri balabuse nnyo ebyobufuzi bamanyi ani mulimba bamanyi ani alina kyeyenoonyeza bamanyi n'ebigendererwa by'abannabyabufuzi nayefuzi batanamanya na kigendererwa kye abantu bakimanyi kino ekigundi ekyakoleddwa ekisinde era bw'okifunya bw'oti olabira ddala FDC onuli otegedde anti nkubuulira wuliriza ebigambo bino ebyobufuzi politics numbers tosobola kwawula numbers n'ebyobufuzi kakati osobola okutunyawo n'emitwe njagala kuwa example bw'oŋŋamba Mukaaku gw'omanyi bawagizi bameka Mukaaku balina mu kibiina kuba Mukaaku alina party otegedde aholdinga party gwe njagala ogende ng'okola research omanye party ya Mukaaku alina bamembers bameka otegedde sibamanyi ekyokubiri bano abasinga betulaano kibiina abagasse ne gundi eno ffe mu kulowooza kwaffe ebyobufuzi bye byaggwako ba failures kidandala badde akyalwana emisango gya MP ekawempe otegedde tulowooza nti ebyobufuzi ebyaggwako otegedde katulaba wana abantu babiri basatu tulaba FDC tulaba mwami gundi ogwago DP yabiganye mweri no listen DP block jagenda okweka awuliriza Faruku tulina ebintu bibiri tulina DP ne gye bayita DP block DP block si kibiina kya byabufuzi Mwami Mawa Mawalimu mpulirizaako DP block si kibiina kya byabufuzi tulina DP ekulira Mwami Mawa teriimu wano so focus yonna tugitunulira bwe tuli rotating around tulaba FDC ng'ekibiina Faruku mwami Lord Mayor emabegako yayanjulwa nga mu kibiina kya FDC nga akiikirira Buganda mu FDC kati nno njagala kubuulira ekyasinga okunafuya ennyo nti okulangirwa kwa Lord Mayor nga FDC owa FDC mu kibiina mu Central 1 tekyakola mawulire era kyakola bubi nnyo nga Lord Mayor ateekebwa okubanga agenda kubanga leading ekibiina kino ku bukulembeze obujja emyaka 2026 tekyakola mawulire so banoonyawo embeera eyongera okutunda Lord Mayor mu bantu ontegedde baagala kwongera kutunda Lord Mayor mu bantu naye bannabuganda bakyalemedde kulowooza balowooza nti Kyagulanyi ye musuubize ye mulonde ye ssuubi lyabwe otegedde kakati njagala kuddayo ku nsonga wennyini yakadde ku makya negamba tejja kwegatta mu kino ekintu Faruku nga tukyalira kankulyeko akantu kano tubadde tukyalina ekibayita iPod ogimanyi iPod bakeera ku makya nga bagitonze ebibiina by'obufuzi byegatte otegedde byegatte bisendesende Mwami Museveni aweeyo obuyinza muki atetalinge mu ddembe naye iPod yennyini ebadde ekyaliwo nga tennatubaako kekola ki kekola otegedde era Nuupu yakeera ku makya negamba tutulye kwegatta mu ebyo bino byonna ebintu ebikolebwa bigezaako ku dividinga opposition otegedde Mwami Museveni ayongere okwekajjaala mu bukulembeze ng'atudde bino ebintu biri funded otegedde Mwami Museveni byonna byakola afuba nnyo okulaba ng'afandingo kati bano ba Mukaaku oyinza n'omusanga ekiro ng'ali mu State House bano bakidandala batumalira bumalizi budde amala budde balina budget yaabwe ekibiina ekyo kirina budget omanyi saba abatulaba ne bannayuganda mwenna abaagala enkyukakyuka
okubanga mwebeeramu okubanga mwebeeramu nga Bobi Wine we yakola ebiseera ebisinga abantu boogera kuba kati kangu ekyokulabirako olaba ni muganda wange oli mwogezi mulungi nnyo owa akadde n'ayogera nokimanyi nti singa bukyenkya nga pulogulaamu eno yagiriko yekka abantu bayinza obutatulaba oba simanyi anaategeera kyengezaako mulaga tikati ekintu ekikola amaanyi g'ekintu kaba kajegere kyova olaba ku mmotoka kubaako saidi mira okitegedde kati yayina ekirowoozo nti abantu abakola ebyobufuzi be bano abakuba enduulu oyo enyini talina muwagizi n'omu naye yali pulaana wa Adamu Lwana wa tegedde era akalu yakafuna waliwo bano abaana abaali banoonyeza oli omuvubuka oba mwana muto oba mwana be baali banoonyeza Masembe akalulu bamutuusa gye bagenda naye ng'alina abawagizi ki kati mu byobufuzi mubaamu abantu abali ku pulaani jakayogeddemu ekintu ekyamagezi kimu okuva lwe twatandise agambye nti road meya bamupulaatinga okubanga ate nze ndowooza nti ekyo kirungi kubanga olina bw'omala okukola ekisinde lwakuba abantu tebategeera kisinde olaba ettiimu ekikola ekisinde kiri mulimu Luganda muganda wange oyo simanyi bayinza oba beerimbika bweringi somanyi bano mbalaba kyano musaamu kibiina bakola akabiina ka menvu n'akabeeramu bakola akaba promota n'akabeeramu bakola akaba NRM n'akabeeramu kwegamba n'olusi ne yeerabira nekyaliko naye nze kangezeeko nkubuulire ekisinde ekigambo kya Luganda abantu mubeera wamu ne mukola ekisinde olaba ttiimu y'eggwanga balonda mu bantu bonna ne balonda mu express ne balonda mu villa ne balonda mu kine bagenda bakola training bamala okukola training balondamu abanaasamba kati Bobi Wine bwe boogerako ayagala nkyukakyuka Bobi Wine singa akeera enkya najja mu kisinde ekisinde ne kitandizza okutambuza omulimu gw'okununula bannayuganda Bobi Wine n'ava mu kya People Power abatakivuddeemu ugereza nti bw'obeera mu express n'obeera mu villa ttiimu y'eggwanga nejjo oba tovuddemu mu express ti Bobi Wine najja ku kisinde ne batandika okutambuza omulimu gw'okununula baki bannayuganda singa tutuuka wali ku top ne tugamba nti kati kaseera kakulonda ani yeetaaga ani atusinga ti Bobi Wine yakola ki Bobi Wine ekisinde fenna tubeere ku ki agende so abantu babalowooza okusanyusa abalabi ne balema okulambulula eggwanga nga bagamba nti Lukwago yasinga ti Lukwago yasinga tutambule n'oyo era amawanga mangi kubanga osanga omuntu kati waliwo president aba mwerabire nene Kyagulanyi yagenda yamala emyaka 6 ebisanja 6 yawangudde ku kyamusanvu nene osanga omuntu ng'agamba n'abagereza ekya kamera era nze manyi bw'oyogera ekintu bamanyi omuntu ayinza n'obutakiddamu ogandi owa kamera oli mugaso nnyo kufa abali wano bakugereza ku mukaako gwe gw'oyita omunafu bakugamba kidandala ekisinde ekibaddewo ekya People Power kati kangwe ekyokulabirako People Power amaanyi ge yalina n'ennupu eyinza obutagafuta omanyi lwaki kyali kisinde ekigatta buli eyanyiwa buli eyakola ki nga kimugatta kakati bwe baamala okudda mu bibiina abamu ne badda kyova olaba ono omusajja ono Basali tomulaba yaddayo mu kabiina ke naye nga wali ekintu ky'ekisinde era ekisinde mwakirabanga kuba kugatta maanyi mukola ekisinde mugamba tukoleki tulumbe wemutuuka wali kyettabe ne Mwami Museveni lwakuba abantu bani yakozesa kisinde n'agattagatta abankwanga abaali abafedemu era bwe yatuuka oli kyayalukira ekyenguzi abamanyi ebyobufuzi obulungi bwe mumala otuuka eno nga mumaze otuuka abantu bano bemanyi nti ono ali enguzi amusobola omuwa obutwa anti bwe bakola n'ogandika ti oyo tumunyige sobola tetwagala nnyo okgenda wana naye olwoba twagala okusomesa abatamanyi bamanye sobola waliwo abantu botokyawulirako nga balwana entalo nga babasuddemu olusi olinaga nti oyo bwe simunyiga sijjaweza myaka 3 mu buyinza so kati ekisinde bwe kiba kizze nze ngaayagala enkyukakyuka saagala kufaanana Mwami Museveni yayagala abeerewo nga teryamuvuganya enkola ya bibiina buli muntu alina okuvuganya ne mwerondako nti ani anaasamba namba 9 nti Dankani mumuleete awo ekisinde bwe kitambulira atakitegeera
twagala timu eyo gye balonze ejja kweyongera. Omanye ekisinde kino bwe mba nkyogerako ngamba nnyo abantu nga kireeteddwa mu mutima ki kituufu abantu abakireese baagala okwagala kw'abantu kubanga senga bakwagala kidandala teyalyereze koma ku ekyo ng'amanyi ti omusajja yamuwangula n'atuuka neeri ofuna kyenkugamba naye oba baagala kwagala kwabwe ekisinde kino tekiri mu mutima mulungi anti omutima ki ogukireeteddemu kati kamala okubuulira mwami Faluku olwaleero omanyi Besigye oyo namala ebbanga ddene Besigye olunaku lumu maama Ababazi yaleeta ekisinde abaali ab'emitima emiyabayaba ne bakola kirinduka omusajja oyo Besigye kwolwo yakola ekintu era nze namufiirako kwolwo n'agamba ono maama Ababazi mumulaba avudde eri kujja kukola kukyankalanya kisobola mwegattako ne wekiba ki n'agamba ebbanga lyemmaze wano ate nze negatekwa maama Ababazi bino kakati ekisinde kino embeera gye kizeemu si ya mutima guli Besigye kye yabuuka luli nzikiriza ntumireko ku ttiimu ey'e Texas Fred Magembe yatugulira n'olusaniya naye tuzze obudde bukyali nga luna tanaluggiisa kubanga ntufunye leeti okiwulira kakati ttiimu Texas yonna eri awo etulaba bulungi nnyo era egamba nti eri kuffe omukyala Shapiro e UK gyowe eri e UK n'omulala bamuyita Arafa Naruga kakati Odesere Kizembaga bosi wange simanyi kyamutuuseeko kyamutuukako naye ndowooza pulogulaamu agirabye bulungi tumalirize banaani buli muntu yenna Otandika ddi okutamugana mbyegaananga omuntu yenna ayagala okubaako kyatugattako ku nnamba z'essimu ze twasomye ayangue omwana wa Faluku naye tujja kwetaaga abantu batini tuli balwakuna wali tavaniwebuzi ekabuusi n'ekyokubiri bwe naabalabye abali nja kwebaza nnyo akeesusa okuba nti mwefiiza emirimu gyammwe tugobere kimukola kyamaanyi nja kusaba n'abantu abalala abalina kyalo nga Faluku gy'oyina babanga balina omutima omulungi nabo bakole kino kiwakola okuba nti kati muwemulitazimawandalisinyumena naye munywanyi wange omuseereza tuva ntunyumya so nekintu kiwakola ekyoze nkwebaza era oli mufumbo badde nja kubagize mwannyinaze mawa ono andize noya kyenyinza okuwanga sikiraba andize Faluku abantu bankubira amasimu ttaka eryazinyekuna omukyala nowalikyakulaba ngogeze biki oyo magola omusimu Faluku yakomye nawo yakomyewo atani amulese nisha yakomyewo ate sinze yagambye muyakomyewo yamubira ddala nyini nze yamugamba nti waliwo ansabye ennamba yo nze nno njagala kutumirako omuntu nyina kojja wange kojja wange South Africa wangi ali awo South Africa gwekyoba omanya saagala mwogerako bingi naye kojja wange ayina ne gurupu y'abantu bangi waliwo omusajja bamuyita Mutasubwa bateeko screen bweti obudde kasabutuuka nga bateeko screen nga batandika okulaba emboozi mukati muganda wange King's Passion tulina ttiimu eri India Faluku omusajja atwadde mitwala waliyo omuwala bamuyita Lian Nash batulaba nnyo abantu be India bannaye Lian Nash yagambye era agenda tukontributingako kinene nnyo ku mukolo gwa muganda wange wa King's Passion abeera ku Firebase alina obutunda obutundagala kutuwa bamuyita Fred Magembe oli Texas olusani yalese olusani yasinalulaba naye ngaomusajja agenda mubeera bukereye olusani teyalwanjudde nga tutandika munabezzeeko nga tumaze okubanika sala tugende tukoleke yazimba ekisaawe banekantumireko ku Mr. Yasini muto wa Hamu Mr. Yasini simanyi gajuisi natuuse ku kisaawe Faluku wuliriza anti nze omuku yabayogera ku kisaawe ekyo ng'era ngamba nti omukulu olakoze ekyo naye nafunye omukisa nentuka ku kisaawe nenkirabako munda
omulimu hamu gwakoze wali n'obutebe bwazze. kugenda N'obutebe bwazze bwavudde Germany. n'obutebe bwatumira nnyo ku Mr. Yasin mu Ekisaawe time yamu nentumira no ku ate Mr. n'obutebe Hamu bwatuuse Saagala maanyi ga juice. si manyi ga Amisi Kiggwe Amisi Kiggwe ogenda funawo na tukola show ekisaawe yakizimbye Agamba, Daily Monitor agamba omusajja tali mu kuzimba. ekisaawe yakizimbye bannamizannyo mwenna mbategeeza nti omusajja ekisaawe yakizimbye era ekisaawe wekiri hamu teyali ya sente za bwereere ettaka lyatwala lya bwereere ekizimbe ekisaawe njagala nkubuulize ku Daily Monitor bwe singa bakuwa empapula ezatera ebintu oziwazi osobola okuwandiika ebituufu byonna luli byali bituufu kati onenya yaki empapula ziri naye ekisaawe nakirabyeko Mwebale nnyo. musuule bulungi okakasa betwogera nti emboozi mukoleyeko mu kisaawe kya Hamu njozayoza beene okubanga tutuuka ku mefuga ga Buganda ogw'ataano mu mwenda mbebaza omunyankole beene nkuyozaayoza n'abantu b'e Buganda bonna okutuuka ku mefuga ag'omulundi ogw'ataano mu mwenda. All right.